Kkooti okuyisa ekiragiro kino, ekibiina ky'obwannakyewa ekirwanira eddembe ly'ebyobulamu, ki Center for Health, Human Rights and Development, CHAD, kyakuba Minisitule y'ebyobulamu wamu n'akakiiko akatwala abasawo aka Uganda Medical and Dental Services mu mbuga z'amateeka nga babavunaana okwesuulirayo ogwa naggamba ng'amalwaliro g'obwannannyini geefudde mukoko mu kusasuza abalwadde ba COVID-19 omusimbi oguyitiridde. Kino kyaviirako embeera y'emirambo egimu okuwambibwa mu malwaliro gano so nga n'abantu abamu baatuuka n'okwetundako ebyabwe byonna okusobola okusasulira ebisale eby'amalwaliro gano. Wansi w'omulamuzi wa kkooti enkulu Philip Odochi, kkooti eragidde akakiiko k'abasawo aka Uganda Medical and Dental Services okuwabula Minisitule y'ebyobulamu ku bisale ebyandibadde ebituufu okusasula mu mbeera nga bw'efaanana kati. Intervene by making regulations on fees chargeable by hospitals for the management and treatment of persons suffering from COVID-19. Bannamateeka okuva mu ofiisi ya Ssaabawolereza wa gavumenti abakulembeddwamu Brian Musota ne Moses Mugisha bakkaanyiza ne bannamateeka b'ekibiina ekya CHAD okuli Kenneth Sebabi ne Ibrahim Nsereko nti ensonga kubasimbisira nga bawaaba omusango guno tebaziwakanya era ziri mu ssemateeka. Mukoto olwaleero tuzze kuwoza musango ffe consent naffe tukirabidde wano tubadde tetugisuubira tubadde tujja kulowooza nti nga bulijjo atanejo najja kuwakanya omusango guno naye kitwewunyisiza nti atanejo no baze mu kkooti atugambye nti mpapula omusango gwe nagulaba nga mwaguwaaba amateeka ge mwasayiti nga nagalaba era nga somye era nzikanya nammwe nti kye musaba kiri mu mateeka n'olwekyo obutamala obuseera bya kkooti n'obudde bungi tukanye nti omusango mutadde mu kkooti naffe tukukanyaako era twagala kkooti ewa ebiragiro ebikaka gavumenti oba abawaabirwa bonna bonna okuteeka okulungamya emiwendo egisabibwa abantu abalwadde ba COVID-19. Bano bagamba nti gavumenti ng'eyita mu ssemateeka erina obuyinza naddala mu biseera nga bino eby'ekirwadde kino ekya COVID-19 okuvaayo n'erambika ensimbi ezitalina kusukkibwa malwaliro gano ag'obwannannyini kubanga baba bamanyi bulungi ebbeeyi y'eddagala erikozesebwa mu malwaliro gano. Amateeka gagamba ddala Public Health Act nti wabeerawo ekirwadde nga pandemic ekisooka minisita alina okukola ekiragiro ekiraga nti buno obulwadde buli epidemic mu Uganda. Tukimanyi bulungi nti World Health Organization yavaayo n'erangira nti COVID-19 is a pandemic, it's a global disease. N'olwekyo because it's a global disease, n'olwekyo nti gavumenti yalina okutuula mangu ekole erungamye engeri amalwaliro agajanjaba obulwadde bwa COVID-19 emiwendo n'enkola gyagenda okutambuliramu. Mu kuwuliriza omusango guno, Ssaabawolereza wa gavumenti era akkiriziganyiza n'abalwanirira eddembe ly'ebyobulamu nti ddala wabaddewo obugayaavu era n'asaba kkooti eragire gavumenti okuteekawo ebiragiro ebikugira amalwaliro g'obwannannyini okumala gaduumula ebisale by'obujjanjabi ebigabibwa ku bulwadde bwa COVID-19. Kkooti wabula etegeezezza nti gavumenti singa eneeremererwa okussa mu nkola ekigisabiddwa abalwanirira eddembe ly'ebyobulamu balina olukusa oba eddembe okuddayo okwekubira enduulu mu kkooti eno. Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, agesigika.